Ngendo okuva wano okuwumula live okumala omwezi mulamba nga lumbuye yagikola nga ali wali atudda somukka. Nenga tannaba nja kugikola paka le banamujjayo gyali. Nasumulude. Bobby yatugamba robodaba style. Katuli mu robodaba. Je tutambulira mu robodaba. Mwe tutambulira. Ene bajiwita bogole simba wakati yao. Chena musanvu kasirisa satwe mpologoma yedembe. But let me warn you, my brothers and sisters. I know everybody has opinions. I hate negative opinions. Njakubulo kinga. Ndabira mu kamoli munda mubonda biro ntegeera tambuza video simba wakati yao. Mansa video. Boyinga ngenda zikebera shares emitwalo ngeji. Kubanja kala message etuke buli omwe muyingire mu bwongo. Ne president Kyagulanyi Njali wababa dali ewuma egenda kugwa. Nze ku muntu wange mununula. Nze no maninze. Ate bakubira simu, ate kola simu private, ate ibere tebali kibera private. Museveni bwagamba nti awu crash the opposition achogera public ate kikola mu ngukutu. Era bamalo chogera ko ne kikolebwa kati namwe muyigo okwogera. Kyova muna mwine enkwe. Mwagala nnyo obwama semwe kubakama kyova mwine enkwe nze sina nkwe. Buza abamanyi. I don't admire money. South Africa kugamba nti nomani bofuna million mweke 10 ekyagulo mune kwa sigala. Sisi yankwe siyagala nkwe sina nkwe. Siri wankwenze ndi muganda omutuufu. Ne muganda omozeko. Temuja ko egera mu inbox gera bicho nonsense. Kyova mwine enkwe mwenda kubaka abanammwe. Muberomo mwana sala yogera lwatu ndi mukanoma ni mwagala. Tambuza video. Njabavuga mbaziri ngenti mazimba leka no muzingonyo mu nkwawa ngo bayitemu. Just be careful. Be careful when you comment on my page. Bino byaddala abana bafiiridde mbaba wambye tuti okudda wakaba tunonya bakola ki ate mwe kubajje muri kubula mbalumbuye kajubi mwe bukwata kajubi yenze awo musaga ewa mama Teresa we take omulire mmere wa mama Teresa sima katundu bakayita sima akisiki no ngamba sina beto olora mwe nasibayina ewa mama Teresa emulire mmere kayisiki bamalaya batundire entulubiru no ngamba mwe sibayina mu ngalo wano mbayina mwe namba ina tambuza video Zenja balaga lwati Museveni yalwana mu nsuko n'awamba ensi yalina bakadogo bamusonga mbere tebali mu katengo bamusonga mbere nonyereza ekintu paka lwenkutusa ku kisenge no pamane bi tambuza video ewa mama Teresa awavo oluko lukwata lumbuye mama Teresa mulire mmera wabwerwawo wemukunganira smeka sika mukatundu bakaita smeka isiki awa wote mumanyi wetake nina bwino mwegendereze nga mwefula bali naffe tambuza video sumule video echa goloba nali kitusiza ku kisenge ngenda balaga footage yo nane videos balageza satellite zonna nengamba bino bina Uganda bisiruka mbiveko era mama nina bukirwa we bale kunjija mu kintu nakivaako nengamba mwe namba lesi no mujala Patricia Sewungu mwe bale nyo Patricia yangamba kiveko Patricia bwana kiumule nenjivaako semena balaga footage za goloba nembalaga ekyali we sawezo nembalaga buli kimu. Daddy, I'm busy papa, I'm coming. Close the door please daddy. Please baby, I'm coming. Take this cup, give my money. Thank you. Thank you. Close the door. Thank you, my darling. Thank you, my son Riva. Thank you. Tambuza video tokowa. Mutambuze video. Don't comment on my page when you're negative.
I want to warn each and everybody that I'm one man who remembers the words from the leader of the people, Robert Kyagulanyi Ssentamu. Once he told us that when you're ready to stand for the truth, be ready to stand alone. So I'm here standing alone, and I will challenge everybody. I will challenge everybody until when me there inside. You don't know some you tell us say, wow, go on. Tambuza bakuganta ndoraga mafini omanyaraga mafini. Tambuza video tena bakutambula lutambi lutuse nabawadde sawa ziseko. Nyinza nokubongera endala just to prove me wrong. But nobody can prove me wrong because mbayina wano wenti batadde wano mwe numbers zinze mulinga chapati. Zamuntegeera. Omanyize omunda wanga ninaka seko mbasi seka ndi munyivu nyinza nokuluma amanyo ne gaita mu bigere. Tambuza video. Magala nnyo olugambo tambuza video. Kwabwe nsumulula sidda mabega. Tewantegeera. Lukwago wamagontegedde Emmanuel Kirabo. Gontegedde. Because I speak in tongues, they will never understand. They're suffering from what we call intellectual poverty. It's a very serious syndrome. A very serious disease. Intellectual poverty. Which is caused by oppression, depression, confusion. Of which it creates what you call hypocrisy within our communities. That is when a black man turns to be the enemy of a black man. And then a black man complains that we were told to hate. Of which, if you are told to hate, you can be told to love and spread love and unity. Mujja kumuleta lumbuye. Temutuluisa sente za wezedda weziri. Sente weziri. Aina byona zina. Wameri ya ino zisayininga nenga nina bwino mungi wameri ya ino zisayininga ne waliwo anyiga wameri amunyiga obugere waliwo amunyiga obugere mwe namba ina tambuza video zita etambude video tena bakutambula ne Museveni mumutekeko mwe namba bulire mujja kutuwa lumbuye Lumbuye joli wama wenyu ezenze nchikutemu. Nze ndi mu steering. I'm not joking, it's not a joke. Agambyo chono. Agetu ino mupira in 30 minutes. Brigadier Joel West. Go and watch football match, there is no problem, my brother. Omupira okulabira ku masanyaze ga busere. Omusolo kwa TV wa busere. Oyagala kulaba mupira bana bapama ku nkomo oyagala kulaba mupira. Empale zo munde za muchala oba zisere yakala kulaba mupira. Kati muchala oba akulaba ngo commenting that you have a football match in 30 minutes. Ngata wakaba nenjale baluma my brother webereremu. Webereremu. Go mupira genda. Video etambude. Chena mu musanvu kasiri sasa tulubogole empologoma yedembe popa apa the voice of them people Simba wakatewe empologoma lubogola eye magere tuse. Ntandise nakoze posti nga njagala obubaka bwange butuuke eri oyo yenna gwe kikwatako mu kununula obulamu bwa muganda waffe Freddy Kajuli Lumbuye. Posti eyo ng'egambe bawadde 24 hours abo bonna abalina amaanyi abalina kye bamanyi nga sogedde manya nembasaba that the only way to unite is to come together through communication mukwatagane mwegendereza. I hate negative comments. Njaku blockinga eno page yange, it is my official page, verified account. Teka ko munigwa sigalo ulirize video.
Esawa ziweddeko. Nay, because I am a very understanding person and I know what the pressure or the confusion those people are going through, I'm going to address them, not to attack anyone, and I'm going to advise them, and I'll give them another hours mpaka sawa pile zechirondo kenkole live egenda okusetula ensi yonna. I am very understanding. I know the pressure and the confusion and the betrayal they are going through. Neka mbaise mu bufunze mbeko kemba bulira mu bwangu. Nze njagala lumbuye tudde mu struggle kyagulanya tugamba tulwanire ki obwanguzi tubutuseeko batudaivatinze batuziza mu lumbuye. Lumbuye ayina ebyama byayino tubulira byenwanirira biveeyo byatuke. Video etandise. Olwo tutandika olutabaalo. Bwe tuddayo wa Mr. Lubongoya. Byabagambye byonna bituufu. Byabagambye byonna Lubongoya bituufu. Ng'olugendo bwe lwali, ng'entegeka bwe zaali, nga security alert bwe zaali okubeera ku airport okulinda okulabira ddala nti muganda waffe Fred Kajubi Lumbuye anunulwa mu mikono gy'abatujju singa abanga atuuse mu ggwanga Uganda. Tambuza video. Era bwe mmaze obbisoma ne nkwotinga Marcus akagambo kali akakamu declined. Akagamba ako nno ke kandeetedde okulabika nti nfuna ebyama byonna nga mmaze okutegera akagambo declined. Now I am going to advise each and everyone who is involved right now. Njagala nsewulye because I don't want it to be a secret. Because if it becomes to be a secret, the mission will flop up. And the more you are delaying, some people are going to be compromised. I won't mention their names. They're about to be compromised by the regime and they will give up. And once they give up, it's going to be very hard for Council Wameri, Mwadonko Nyingi to discover Fred Lumbuye Kajubi. Mugende mpole waba Matereza lukwe lwava mulire mmere mugende mpola. Mbayina mwena makabakuli. Ewa mama Tereza take we mulire mmere bwenzija bwenti. Mwenanga mudduka kabalaza. I know you one by one. Ewa mama Tereza. Kubawonya otambuza video. Ewa mama Tereza take we mulire mmere. We mulire mmere take we wava olukwe olulyamu banna Uganda olukwe. Nengeri gye mwatunda akalulu ka nuupu okutuuka okuwanguza wa NRM buli yakwata sente wa nuupu nkuyina mu kitabo kyange. Ng'otunda akalulu okaguza wa NRM mwe namba ina. I've got you here. Mwatulyamu olukwe muli naffe. Tambuza video kona onyawo nsimbudde. Mr. Lubongoya. Ebaluwa jataddeyo mwenna njagala musoma oluzunga mulukanya. Always I advise you to read. Then after analyze to be able to understand. To be soma bimala, you must have quotes within the document. Quotinga. Awono Mr. Lubongoya n'ekitebe kya nuupu ne baddiza amawulire. Nti twagezezzaako contactinga lawyer ono. Lawyer n'alabika nga tali cooperative, tali communicative. Bamundozooza yaabwe ne balowooza nti lawyer yalibanga muyaye. Ndese movie tambuza sinema etandika butandisi. Olugendo lw'ettake terwamanyibwako nti omukulu Council Wameri ne Mwadanku Nyingi bajja kusalako ekitundu ky'ettake. Tambuza video ntandika. Olugendo lw'ettake terwamanyibwako nti Kyagulanyi Ssentamu agenda kumaliriza asindise Mwadanku Nyingi ne Council Wameri. Council Wameri ne Mwadanku Nyingi bakwata olugendo okuva e Uganda bagendera mu luyaye kye tuyita Alali. Bagendera ku Alali okutereeza omulimu ogw'okununula Fred Lumbuye Kajubi. Bebatuuka ettake bafuna kye bayita miscommunication. Ngolo zake amazozi gwamu. Genda mpola njabba wa bwino esawa 2 ez'ekiro ndeta bwino. Now Kemba waddeko Kamala. Kemba waddeko Kamala.
ndi musajja ali very intelligent nkwata information ne mano givaluinga bulungi bwenti ako kemba atako kamala sawa 2 omukisa gucha ali mikono ja mukulu zake gucha ali mu bawala ba coordinator betake gucha alina omukisa munene nnyo okusinkana omukazi lawyer wa lumbuye gwe assigninga nga lawyer we kakati ngenda babulira tega amato owulirize Council wa Mary ngoli wamu ne honorable muwada nkunyingi wekitibwa no mwana mulenzi pato Council wa Mary nani ne muwada nkunyingi be very vigilant open your eyes nsije muri musiya mwe it does not matter you are honorable na one South Africa Council wa Mary bojanjagala kugamba I'm the boss nebo gena mu court ye Pretoria yankugalire bweru kibuze ko mulala tuina connection nyingi nebo gena mwayi court osanga nataddeyo munange ngataddeyo ekufuru buli chokola nga bakusaba sende zoto ulirangako nga bagambi bigabo to ulirangako because I am the boss in this country njibadde mwe banga dene awomba mu ntegedde tambuza video Council wa Mary be very vigilant ne mwadanku nyingi kakati chemba saba kiryechi mufune Fred Lumbu yengena balagira engere yo mufunamu ebyakakuta teba balimba mu biveko enyale mwawa maziwalala tambuza video wa tambuza video njagala Council wa Mary njagala omwami honorable muwadanku nyingi mukwatagane amazima gogerwa gatulwa mugenda kutuka kulyengedde senga musisinkano mukulu zake twagala okulaba ovale matuke takete mwinawe kifana nyinga muri ne omuntu yena ayitibwa zake oba abawala ba coordinator temwinawe kifana nyinechi mwine bifana nyine pato be very vigilant nze my friend nze ne mu kintu nze mbavugira mu movie nze mbatambuliza mu movie kakati ana kusumbua wano sagala negative comment this is my page I block you won't watch me again njagala honorable muwadanku nyingi be very vigilant wetegereze kasinema nzito bakubuza buzo okoma ono nkubire simu bwate wakala kunkubira nawe komeyo nze my friend I've got people who call me but listen nze nunu lalumbuye mukwate empola nze mbirimu wano njagala honorable muwadanku nyingi ne wa Mary mudeyo je mwagezako okusimatuka ne mwagala okuyita eno mukimalirize ne kigana njagala bagama nti wataddewo road blockers za mirundi esatu road blockers ziri wezi mwene zibakubye ensisi yamwe Lumbu yayina lawyer we ekyo kimu ekyo kubiri wali abatwalayo badanyiniyo abayina okubanga bakubasaganya ensonga ezo ngabo inabagamba nti pato kugana abantu okusonda sente was not credited by honorable zake echo zake na avayo na mcreditinga pato na postinga na agamba nti sawa zino tukwataganye ne honorable zake na agamba tuliri wa munani ne pato awonemba creditinga naite muna bakwatagana kati nzemba bulira mudeyo eri mutegeddeyo sagala kwogerayo mulabe kutegeerayo mudeyo munonye honorable zake wonna wali njagala munonye abawala ba coordinator njagala munonye lawyer wa Lumbuye mugenda abagalire mu office mwenna mutuule ekintu kigwe nga sinadda kusawa 2 ezekiro ekisoko obukulu Council wa Mary ayina okusayinga sente emitwalo 7,100 ejja dola ekyo my friend nze nina information Council wa Mary is the man who's entitled to sign that amount of money. But now there is a problem which is keeping our brother behind the bars. It is greediness and hypocrisy. Mwanguwe. So koteke ko munengwa sigala video ya katandika. Tezanyira kulumbuye video ya katandika ekibiti kirwa. Anamba ku kibiti kirwa. Tambuza video. Nona kibiti temumalira budde. Oba nina wakati wana akagudde wansi. Nonya kibiriti filmu ya katandika tambuza video tozanjira kulumbuye tembiteka muzanyo
video akatandika mweberere mwatagala nga akoye you can go nko ndeta nsumulula kandeta omuliro I'm coming, Papa. Wait, I'm coming. I'm busy. I'm busy. I'm coming. Wait. I'm coming, my love. I'm coming, boys. Okay, go and put this in the dustbin. Put in the bin. Put in the bin. Put in the bin. All of you, go put in the bin. Close the bin. Please go close the bin. All of you, put in the bin. I love you, boys. Bye-bye, my babies. Daddy's still busy. Tugende maso. Nabagambe togera alwa kyogedde oyo mujjeewo kasankula bango pama kunkoma nga nkujjawo soko blocking. I've got time to block soko blocking alwa oyo mu blocking ze tomubulira alwa mulala walwa agambe someone everyone is buying time nyamujja waga everyone is buying time jawo we don't want siko zinombuda alwa ga everyone is buying time alwa ye mulabye ko wanja mujjawo mangunyo you said oyo namujjeewo dda ndako nono mujjeewo oyawedde nja kunoonya negative comments ngoso soko jeewo kwata mpola njagala kanyiga buli kenda I just squeeze everything mu jacket namazedda tusimbudde video etandise mbagambye Mr. Lubongoya statement zabawa ezo zabawa nazifuna dda byonna byawandika mbambi byonna nabifuna dda byonna naye nga njagala okwanalizinga which is which. Tambuza video kakati nze mbabulira bwenti kanso wa Mary njagala muve ku bya Junior mwagenda ku farm Smith Junior nakola ki ensonga lwaki lawyer abekweka njina. The lawyer is a genuine lawyer, is not a mafia lawyer. Abekweka because there is a roadblock between you and the other parties. You cannot go in the country and you fail to communicate with those within the country. However much you can communicate with the whole government. Mbagambye wali wa mafia bayo bojja wano tuinawo Meja Mizi, tuinawo Dogo, tuinawo abana we bali Mando wali, tuinawo Haji, tuinawo Mugali, tuinawo Bugali, tuinawo Afere ba mafia, tuinawo Medi Mutupi ne champion Pretoria, tuinayo ono yani chairman wa abana je bali abagezi. When you come in the country you must introduce yourself. Lubongoya statement is on Nazaina Antuf. Those are the statements I would have made in Zenganze no mani ngantuse munsina ngabulichimichiganye. I will respond back to my elders nembaga mumanyi omusajja labika muyaya tubuza. But I want to advise you, all of you, that I need to see all parties united together. Mutukubire no kutifana nyinga muri mwenna mugenda kugama no mani oye. Senga tifana nyecho chibula munna kweziddako mujja kusigala nga mudimaninga lumbuye. Njagala ekifaananyi kya Zaake ngali ne Kanso wa Mary, njagala ekifaananyi kya Zaake ngali ne Honorable Muwada, njagala ekifaananyi nga bali ne lawyer wa Lumbuye omukazi, nga bali ne lawyer oyo omulala gwe bagase ku farm service storage. There is no fake lawyer in Turkey who has hidden himself away
from the foreign agents who came from Uganda. I want to tell you this. Kubanga nabagamba nti abantu bemutambulira mu wenyini within you bebakomyawo information. Era nebagamba nti wa mama Teresa kukabalaza emulire mmere lumbuye watuula we wava malaya erimu communication emyezi mukaga ekiwedde emabega ngeruka akazannyo malaya yetunda aliwa mama Teresa malaya eyo yamala ne bajijja mu diru netambuzibwa abantu emulooza nti balina mmwe bagamba tuli fenna. Era kwatibwa kwerumbuye nkugamba nti abantu ng'ebikumi ebi they know where is rumbuye basirika because lack of communication me aterese nenga avunda gwawo emera alya yambwa. So cooperate, unite, before our billions ekiro mujja kuneewulirirako mujja kuloza mutwagala live na views sime twagala like na views sime na shares, but when I come around 8 o'clock mujja tuko bigamba lubongo yanga tachabiwuliza mbigambe senyonyiga bagamba mulinga amabina gaddole ekisoka Bobby tewali kyatabuuse oli muyayi Bobby yababuuse kambya atatajja bibagamba yababuuse kyeva mulaba ta posting lumbuye ku page ye now and then ngamba de mu kisuubira yalabye nga there is lack of communication. Tambuza video mugende mukole live mwogere bye mwagadde byonna eno gye ntuddeko wenjimalira bwenti nga kaweddemu teekako mune gwa sigala tambuza video. Webale nnyo Mulindo agambye Mathias bajenze mbatwale ewalo ya n'amannya gaago eyo yensobi ke kakazanyo ke nkugamba muto wange Mulindwa akakazanyo tokakola ke kazanya akatadde wolodi bloka mwenda kamba atulire akakazanyo koyogerako tokakolera ddala ke kakazanyo oyina joyina okudda yeri muddeyo mwenda mutegeddeyo sagala kwogerayo muddeyo Kanso wa Meri omanyiyo nawe mulenzi gwe pato omanyi kyenjogerako musoke muddeyo eri zakati tegera kyenjogerako musoke muddeyo group ezo satu nzagala nga zirizo ndezi njagala coordinator ne baloya ne royo olyo wetake omukyala ne royo olyo omulala kakati awone njagalawo zake ne bakanso wa Meri kubanga njagala baddukiza nti kanso wa Meri ne muwadanku nyingi bagendera kwa alali ne batamanya nti eri wali abakafiri. Boba agenda basilamu nnyo kanso wa Meri kubanga bali batumiddwa omukulembeze w'eggwanga Robert Kyagulanyi Ssentamu nga bagambye mugende kwa alali ne batamanya nti eri wali abakafiri. Kakati naonze bwe nkugambira amawulire amatuufu nti senga mubiyite ebyolubalato bye mbagamba mugenda kuddamu okuwandikira Lubongoya nga takyapostinga bye mugamba. Chovala but they are contradicting themselves on social media, which is a very dangerous situation. It gives the enemy the opportunity to manipulate you once again and penetrate you to gain access to Lumbuye Fred aberenga muze Uganda, which is impossible, but there is a possibility of still hiding him far away from us. Tambuza video olinga tanega chenjogerako muntegede ono tiyategedde yakatuuka oyo tiyategedde nawe tiyategedde temukaana nabo muntegera
Muntegera omwana munenze omulindo akantu kayogeddeko nti mujemba twale ewalo ya jabeera ke kantu ako ke bagenzeko ne pato okutuko ogende ewalo ya ne kufamu ne batuukayo ne batamanya nti waliyo road blocker